kya minisita wa local government omubeezi. Nalabye ekifaananyi nga abakungu ba disitulikiti y'e Busia babiri, omwami n'omukyala, bakulu bamusinga, nga bafukamidde mu ofiisi ye ng'atudde, maybe balina bye bamugamba. Bano bakozi ba gavumenti. Ekyo nja kyogerako enkya ku Top Radio program Agafa mu Nsi ku ssaawa 4. Ekifaananyi ekyokubiri ekya eyali omubaka wa Butambala mu lukiiko lw'eggwanga, Mwami Muhammad Muwanga Kivumbi, okuddamu okukwatibwa kyasuuse ne kintawaanya, ne ngamba, "Hey, why would you do this?" Kyantawaanyizaamu, saategedde lwaki. Mu kusooka nabadde sitegedde lwaki bazzeemu omukwata. Nakitegedde eggulo misana nga ndi ku mikutu emigatta bantu, ne ndaba Mwami Kivumbi bwe yabadde ku rally e Butambala ng'abuuza, ndooza ku bantu be. Lwaki nkusomedde ekigambo ekyo? Ekyamazima, Bannayuganda, katwogere kino: newankubadde mu nsi musobola okubaamu eddembe lyonna lyonna, amawanga nga gayina eddembe lyonna okwogera, okukola n'ebirala, naye amateeka ge gamu agoogera ku ddembe gagamba nti kasita eddembe lyo liba nga teriyingirira mulala, beera n'eddembe okwogera, beera n'eddembe okulaba, beera n'eddembe okutambula, naye kasita biba nga tebiyingirira mulala. Kyova olaba nga waliwo emisango gye bayita egyakalebule. Oli waddembe okwogera, naye kiki kyoyogera era okyogera kwani? Mwami Muwanga Kivumbi, akatambi kano mumanyi kajja kukutuukako, naye ebimu tukozeseemukko ku magezi. Newankubadde onyiize nnyo, naye wandaze nga akatambi toli munyiivu. Newankubadde bannange twetaaga ettutumu, populism n'ebirala, naye waliwo limit ze tulina okweteekako. Muntu kyeyeewaayo mannyo g'empologoma, mannyo g'empisi, mannyo ga ggoonya, nga ddala olaba muntu ki gw'osobola okuvuma n'olengeza mukyala we, n'olengeza ye, n'olengeza omwana we n'abantu be, bannange, n'asirika busirisi? Gw'osobola okusirika? Naye bannange, newankubadde twagala okunoonya obubi ku bantu, kanange omuntu oyo mubi, naye bannange, ebimu ffe tubyeyitira. Abamu tebaba babi nga we tulowooza. Naye ekyamazima, gwe noonya akatambi, nze sobola kagira gyekali n'amaloboozi, sobola kateeka kuno ne ku radio soba. Naye bannange, ebimu, an honorable member, ekigambo kye bayita honorable, you must be honorable mu bintu byonna. Kobe ng'onyiize, you must remain honorable. Omuntu omugezi alengera obubi, naye gwe n'ovuma omuntu, n'ovuma omwana we, n'ovuma. Kale ensobi bbiri tezikola kituufu. Omanyi kati mwabamu muli wano muli emotional, ebintu byaffe kasatu ate biri wano, biri wano. Tosanga bannaffe ba bitundu birala nga bavuma, kyova olaba nga oluusi nabo tebafuna bizibu. Naye ffe, oba ffe tuli bagezi nnyo, oba ffe tuli bakitalo nnyo, nze simanyi. Naye bannange, tweddeko. Bannange, nze ndi w'amawulire, oyo memba wange wa palamenti, nze nsibuka Butambala, wewali ekijja kyaffe. Nandibadde ndi wano nkuba omulanga nti banaye gavumenti, naye bannange, obulwa newootandikira. Kakati bannange, otandikira waayo? You want to. N'abalamuzi abamu, bannange, mutusaasire, you justify, kubanga bagamba nti, mbadde mpulira nnyo nga bagamba nti oyo wa bulabe, bw'anaddayo ebweru ajja kubeera wa bulabe gundi. Naye gwe baakakuta, tewannaba nakwita na lunaku lumu, n'otandika ebintu ebifaanana bwe bityo, n'osiga ebintu ebifaanana bwe bityo. Ne bannange, naffe tugire aa ah, ah, oba muyomba muyombe. Nedda, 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 waliwo ayina obbagambako kisukka. Si lwakuba nti tuwuliriza nnyo side ki oba side ki, naye katubeere objective mu mawanga gaffe. Kobe mu Amerika, novoola omukulembeze waayo, novoola omwana we, novoola ki, n'ogenda personal, n'ojubisa mu bantu, kiki ekyo bakiyita batya? Bannange, bajja kuyoola newankubadde tugamba we wasibuka eddembe. Ebintu ebimu bannaye tubeere bamazima. N'owuwo ogumusalira ne gumusinga, ebimu gutusinga. Ebirala nja byogerako enkya ku leediyo. Njagadde kano nkasuzeeyo. Ndi mwennyamivu, ekikolwa kyannenyamizza. Nkulamusiza, mukwano gwange. Nze Henry Sebayiga, Lieutenant Colonel of the African Revolution. After a long while, or after a while actually, tuze twogeremuko. Kulikayo ku Sunday mu kyaki gy'ogenze n'abamu abawummudde, tubaagaliza ebirungi byereere. Mu Bayibuli omwo mulimu ekyawandiikibwa mu Ngeri essuula 22 olunyiriri olwokusatu, lugamba nti omuntu ow'amagezi alengera obulwa, alengera akabenje, alengera obuzibu nga bujja n'abwewala, n'abwepena, naye omusirusiru yagenda, "Ah, bumutuukako ng'agenda bugenzi, talengera." Nina ebifaananyi bibiri ebinnenyamiza wiiki eno. Ekisooka kya minisita wa local government omubeezi. Nalabye ekifaananyi nga abakungu ba disitulikiti y'e Busiya babiri, omwami n'omukyala, bakulu bamusinga, nga bafukamidde mu ofiisi ye ng'atudde, maybe balina bye bamugamba. Bano bakozi ba gavumenti. Ekyo nja kyogerako enkya ku Top Radio program Agafa mu Nsi ku ssaawa 4. Ekifaananyi ekyokubiri ekya ali omubaka wa Butambala mu lukiiko lw'eggwanga, Mwami Muhammad Muwanga Kivumbi, okuddamu okukwatibwa, kyasuuse ne kintawaanya ne ngamba, "Eh, why would you do this?" Kyantawaanyizaamu, saategedde lwaki. Mu kusooka nabadde sitegedde lwaki bazzeemu omukwata. Nakitegedde eggulo misana nga ndi ku mikutu emigatta bantu ne ndaba Mwami Kivumbi bwe yabadde ku rally e Butambala ng'abuuza, ndooza ku bantu be. Lwaki nkusomedde ekigambo ekyo? Ekyamazima, Bannayuganda, katwogere kino: newankubadde mu nsi musobola okubaamu eddembe lyonna lyonna, amawanga nga gayina eddembe lyonna okwogera, okukola n'ebirala, naye amateeka ge gamu agoogera ku ddembe gagamba nti kasita eddembe lyo liba nga teriyingirira mulala. Beera n'eddembe okwogera, beera n'eddembe okulaba, beera n'eddembe okutambula, naye kasita biba nga tebiyingirira mulala. Kyova olaba nga waliwo emisango gye bayita egyakalebule. Oli waddembe okwogera, naye kiki kyoyogera era okyogera kwani? Mwami Muwanga Kivumbi, akatambi kano mumanyi kajja kukutuukako, naye ebimu tukozeseemukko ku magezi. Newankubadde onyiize nnyo, naye wandaze nga akatambi toli munyiivu. Newankubadde, bannange, twetaaga ettutumu, populism n'ebirala, naye waliwo limit ze tulina okweteekako. Muntu kyeyeewaayo mannyo g'empologoma, mannyo g'empisi, mannyo ga ggoonya, nga ddala olaba muntu ki gw'osobola okuvuma n'olengeza mukyala we, n'olengeza ye, n'olengeza omwana we n'abantu be, bannange, n'asirika busirisi? Gw'osobola okusirika? Naye bannange, newankubadde twagala okunoonya obubi ku bantu, kanange omuntu oyo mubi, naye bannange, ebimu ffe tubyeyitira. Abamu tebaba babi nga we tulowooza. Naye ekyamazima, gwe noonya akatambi, nze sobola kagira.